Ddala njagala kuyozaayoza Kenya ne William Ruto olw'obuwanguzi bwe batuuseeko obwokubiri nga kkooti erangiridde nti baalondebwa mu butuufu. Bannakenya mbasabira obulungi, mutandike. Abannayuganda bali wano, muve mudde e Kenya mangu mukole emirimu gyamwe. Nze ku boda yange y'emaraba naragidde bagurewo mangu, agenda Kenya agende acape kazi. Okuyiga mu byonna ge makulu g'okuba ne institutions ezeetengeredde, nga mu Uganda tuli kwetaaga okuba ne kkooti ey'oku ntikko nga yeetengeredde. Ne ku luno kooti egaanye okusazaamu okulonda, naye nga abalamuzi abagituddemu beebo pulezidenti aliko beyalonda, ate nga gwe yawagira yoyo yali yawaaba omusango. So okwetengerera kubaddewo. N'olwensonga eyo, dynasty y'Abayuhuru bwetyo bwekoze eki bweweddewo. Era leero obukulembeze okutandikira ku muntu owa wansi nga bugenda waggulu, nga buli ekisalibwawo abantu ba wansi basalawo engeri gye balina okutambula, butuuse. Bali ku ludda oluvuganya manyi babuukira mangu n'ebigaali batamanyi gye biraga. Kati babuukira ekya Raila Odinga, era Raila Odinga ono, era Raila Odinga, era Raila Odinga. Kati amazima gaago gavuddeyo nti oli omulenzi wa yellow, Ruto, yeyawangula akalulu. Ate mwana wattu mu nsala babanafuyiriza ddala nti ne bye baawaayo temwabaddemu makulu. Naye nno nawano bwe kiba tugenda, abantu abali mu ludda oluvuganya bagenda ne bakozesa nnyo propaganda okwogera n'abantu, "Omanyi kyetukoze kino, musajja yakola kino, musajja yabba obululu, musajja yakola bwati." Naye bagamba muteekeeyo obujulizi obukakasa nti omuntu yabba obululu, nga tebalina. Emyaka bwe giba gimugenzeeko, tumwagaliza mirembe, kubanga ettaffaali lyataddeko mu butuufu ne bwawummulira awo. Ffe mu jurisprudence, kyetuyita jurisprudence mu mateeka, okulwana kwalwanyi wano tuyinza kuwegeraageranyako ku Dr Kawanga Ssemwogerere kwe yalwana okuzza wano ebibiina by'obufuzi. Koze bulungi okusinga, era tuli basanyufu nnyo, era tuli mu kujaguza ngaffe ab'enabusya abali ku boda. Ekisookerako ddala, omusajja yatuwa ekitufuga salooni saatuuka ne mu Uganda abaana bakola. Tugenda kukola bizinesi mu bulungi wakati wa Uganda ne Kenya. Boda tuli basanyufu nnyo okuyita kwa Ruto, anti kati boda egenda kubeera ya mirembe. Omunauganda agenda kwewula mirembe Kenya, n'omunakenya yeewula emirembe Uganda.